chobu chiso mungu jikadi echama zina siri wa mungu kubachitia ameda nze nkola chitufu tutia tibana kumakadi echirina chimanyi damu chiri tutia tibana kumakadi neda sichitia haba mungu fe okuwele na mungu wano ni mpuga wata andikaba mungu fe tunainga na biyabu fuzi Yes, Joe. Olukungaano luteekateeka pate ya mpuga e Masaka. Lwavudde ne lulangirira olukungaano lwa lugendo lwa bawunga 2-1 ogw'omukaaga. Era amannya gaasobedde okuli abateesiteesi mwe mwabadde n'abamu ababaka aba NUP. Luno lukiiko olwakuliddwa Abedi Bwanika eyakoze announcement. Abedi Bwanika before even olutalo lwa mpuga na NUP terunabaawo aze ageza ayisa oluusi amaaso mu bukulembeze bwa NUP. Era okubatwalako emabega yavaayo konaga abagende batese ne Museveni ku baana abaakwatibwa. Era nga y'omu yavuddeyo n'alangira abategesi. Mugana amannya yasomye amannya omuli Joyce Baagala, omuli Tebandeke, omuli Brenda Nabukenya n'olwaliro njagandu eringe ku Joyce Baagala. Abedi Bwanika yabadde avuddeyo ng'ayogera ku bategesi b'olukungaana luno. Yayogedde ebigambo bino njaga mu biwulize bulungi. Yo ya Abedi Bwanika ng'asoma abategesi. Era kyanneewunyisizza mbunu abamu ku bategesi mwe muli n'ababaka ba NUP. Ate nga tukimayo gwe omukolo ogenda okukolebwa e Masaka it is a political rally. Tebakulimba mu kwebaza kubanga mpuga teyebaza nga bamulonze ku bwa MP, teyebaza nga bamulonze ku bwa lead of opposition. Ate nga ye office enene gye yali afunye kuva Robert Kyagulanyi Ssentamu mu political career ye yonna. Teyebaza ne kuba commissioner nga bamuwadde zo office 2. Mpuga yafuna office 2 nga Bobi Wine yazimuwadde ezikyasinze obunene mu political career ye yonna. Teyebaza. Ogwo mweno video ngezezaako kujja ntunuulire lwaki ba Joyce Baagala bakoze no decision. Kiki kye kitegeeza politically ate ne obo yaga kutegeera ebyobufuzi by'eggwanga lyaffe obitegeere. Naye nga sinagenda mu maaso njagala nkutegeeza oba oli mpya kweno channel njagala osubscribing o liking. Ate oba eno video ogirabira walagenda ku YouTube otekemu amannya sula mawaggali waliwo ebintu bingi ebikwatagana ku politics. Joe Abedi Bwanika yalangiridde abategesi omuli Joyce Baagala. Ebbanga ddene abantu ba online bavuddeyo nga bakuba Joyce Baagala nga baga Joyce Baagala atawagira Kyagulanyi era Joyce Baagala bebamu kubafumita ebituli mu luwombo lwa NUP. Era nze nali sikola nko video ekwatagala ku Joyce Baagala ndowooza eno yeesoose. Joyce Baagala we yabadde ku CBS yavuddeyo n'agamba omukwano gwe n'empuga gubasaza mu kabu era bamutaddemu ku bategesa abategeka ogwo omukolo. Oshitegeera kye ngamba. Nze nno ne ndowooza mbu abantu oluusi baabyogereramu ebyo ebintu yayinza okubalowooza tebategeera nga balala. Mu politics, political event yonna eba nekyetegeeza era n'omukulembeze yenna waakola communication tetulina gi-interrogatinga. Tulina okwebuuza lwaki Joyce Baagala ali ku mukolo ogutegekeddwa abantu abazze bakuba ekibiina kyavaamu n'obukulembeze bwa NUP. Ushitegeera. Naye nga sina kyanja genda wala njaga nsoke nkuzanyire tape nga Joyce Baagala ayogera ku mukolo ogwateekeddwa e Masaka era nayogera nga akina kukanga wateeguya NUP. Ndyoke ngezeeko kusa okwogera kwene ensonga yeno tape. Shoku chiso mungu jikadi echama zina siri wa mungu kubachitia ameda nze nkola chitufu tutia tibana kumakadi echirina chimanyi damu chiri tutia tibana kumakadi neda sichitia haba mungu fe okuwele na mungu wano ni mpuga wata andikaba mungu fe tunainga na biyabu fuzi nolweche sawa zino gonte kako olukongolo nti wachi ndi mukwano gwe wachi ntekateko mukolo gwe tobera mwenkanya mbaze kugira binate kubanga oyagalani ababira mukwano gwe nakirala bubanga gwe ino butakanya no muntu tonyingiza don't recruit me tonyingiza mbutakanya bo bubanga ino obuchayi ku muntu tonyingiza mbuchayi bo muchayi ngagwe nze sigenda buchawa muntu nga mukwano gwe kubanga mulana ya mukwano. Yo Joyce Baagala.
Echoka, omukulembeze yenna aine dembo kuwagira gwayagala. Era ino okujagulu aine dembo kujaguliza kwe gwayagala. Nejo sibaga ataina tutwalanga bajega. Omukolo gutegekebwe Masaka, mukolo guli politiko. Kiringo mwana wana abira mu njunga ina tata wa mzala. Ne wabawo neiba nga avuma tata we neiba nakola embaga. Omwana agamba mbu abana boli neiba mikwano gye nilaba jakuziza kunenga yo family abadde evuma nnyino bakitaawe. Omwana aba mumba tutu. Tosha kungamba mbu obukulembeze obutegese rally Masaka bwe buze buvuma kyagulanyi bwe bwaguba NUP Masaka kitegeza nayo baba bagoba. Oshitegeera. Bwe buze buvuma leadership ya NUP gogende wetawe mu kutegeka emikolo gyabwe kitegeeza nawe olima oli wa mubo fembasha mtugambe efaananiza abo mulembe aba wa mubo Joyce Baagala nga wenkunyonyodde kubugo mukolo gukolebo ogwo mukolo guli politiko gutegekeddwa kupima maanyi ga mpuuga omujje mutunde ga president Joyce Baagala owaana omukwano gwo n'empuuga. Sisubira obogwa omukwano ogugwo n'empuuga gusinga gwa Ssegona, gusinga gwa Muwanga Kivumbi, gusinga gwa Ssemujunganda, gusinga gwa Honorable Nambooze. Olaba nabo tebabatadde ku bategesi kuba bo bali politically makiwa. Oluusi tetulina kugoberera emotion zaffe, tulina okugoberera oluusi kyekituufu. Mpuuga ekyasinga omusindikiza mu NUP, kale fine muyinza okuba mwalimu entalo endala. N'ebitaano question ekibiina ekivayo nekipronouncing. Era n'ebiri mu Parliament saawa eno, NUP yakulemberamu ku century nga Mpuuga n'aba NRM nabo ne basituka. Joyce Baagala tovangayo kukyogerako. Joyce Baagala kutuwaza NUP ezisinga zino ezibadde mu second phase tobadde ngawo. Ogenze ku bantu abagezaako kukakanya kandidate ava mu Buganda yafuna obuwagizi mu sabotaji ng'obulu bwa Kyagulanyi. Ushitegira. Kwa fetu manyi skimu weyo ya Mpuuga either kupima manyi walanga manyi gema tunade kuchabwa MPH Chirwani ili. Giga mazima. Katibasi tsubula kusa kuluchiko lutegezi. Oluvola, oluwagubane NUP Masaka. Novo noche stampinga. Okufa nogate wegu ya tiketi NUP te wegu ya simavichi, omukwano simavichi. Echo chakweka angaweza chila gambu mumuata ambula da. In fact nze ntuka nechisa nengamba era Mpuuga bali okaneba mulisha foringa. Kubanga ayinza okuba yalina skimu ndala. Umaiba na basajja okasitake balwa mbi obufuzi. Balowooza mbu kyagwe okujja mbi obufuzi be bateekeddwa okukulembera. Ne batayamba Katonda yasitula omukulembeze. Asooka kusalawo nakkakkanya ono n'asitula omulala. Okulwa mu by'obufuzi si kyekitegeeza okukulembera struggle oba okukulembera abalala. Ogwo omukisa Robert Kyagulanyi yaguyina. Joyce Baagala okuvaayo n'ayogera bino it is utter hypocrisy. Kyekyekyaddala. Era oba oli awo Joyce Baagala oba olaba eno video. Tozanye politics bulungi. Era oyinza ofuuka casualty. Political casualty gega amazima. Kubanga n'abakusinga omukwano ewa Mpuuga. Olaba nabo bazanye politics either aba abstainers ne basiika kuba tukimanyi. Muwanga Kivumbi ayinza okuba asympathizing ako ne Mpuuga. Babeti Nambooze basympathizing. Ssegona basympathizing. Naye tebali ku lukiiko lutegesi. Kitegeeza gw'ozanya politics. Oli politically wrong. Era kitegeeza mbu mulina ne scheme ekola ekibiina ebyo byonna biri mu pipeline. Kuba temubirivingirangako since inception. Naddala abaludde mu politics tebabirivingako mu bukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu. Bamayi bwe basoso okulembera ky'ovola bali ku front akuba amasasi right and left and center ya bedi 1K esimba y'emirundi mukaaga ng'agwa kuba president. Oshitegeera. Yalowooza yalina okukulembera. Yalowooza yalina okuba Kyagulanyi position gy'alimu n'atamanyi mbu obukulembeze buweebwa eri Katonda. Oshitegeera. Guno omukisa mu Buganda tetujja kugukkiriza. Kukuzannyiramu. Nga mwa abali mu Buganda mwa abagenda ofuuka ekkubo ery'okutematema candidate ali strong ali serebu mu bitundu ebyala kubanga mwe muluwona bufo kubanga mwanyiize mbu sima bamukwatidde ebitaano w'ekitiibwa tetugenda kukikkiriza. So Joyce Baagala bavaayo n'akoyo statement ku TV oba ku radio tasuubira mbu aba statement zaazyogera mbu oli mukwano gwange sima wa NUP ngenze kutegeka ng'omukolo gw'e Masaka gwa mobilization Kyagulanyi gwe yakola nga pateyo tewaliiyo. Oli ku mukolo ogugenda mulwanisa
So kasta kotun loroza abantu obyogamu tebategeera. Ushitegeera. So it is now more evident Mpumpuga ali mu lugendo oluvwa mu NUP. Era ali mu lugendo lukolebwa kibiina. Ogwo mukolo gugenda kolebwa kupima maanyi ge. Bwegabeera nga amaanyi matono era nga indidi maanyi matono ajja kudaalwa ne akafukibwa MP. Bwegabeera nga alazeemuko kutwanyi bwajje kuba president. okugezaako sikimu okusabutaji nga support ya Chagwa. Tubimanyi. Bye byange Ssaabasajja Kabaka awangaale musibe mulungi mweraba peace.